twagala okwogera ku mboozi bannaffe ze boogerera ku masimu naye nga bali mu takisi abateesa baffe kabatubuulire kubanga buli yabaddemu oba emboozi eri ku ssimu obanga booli anyumya ne munne naye ng'ebigambo ebyo oluusi biwali owuliddeko ebibooziboozi ng'owulira mu butuufu babinyumya naye nga tebikolakitebikunyumira obula okufuluma kati ng'ekisampo twali tutambula eyo owulira musajja yatunyumiza ensonyi bwe yali alwana n'eggoonya emboozi eriya naye ng'olabira ddala atulimba naye ng'olabira ddala yali akolaki yali atulimba yatugamba yali asibye embuzi ye ku lubalama ku lubalama lw'ennyanja kati ggoonya agenda okugira ati ng'embuzi ekaaba kyagenda okulengera kumbe ggoonya egifutubaddeko egisika n'olwo omuguwa guno ng'embuzi naye ekoze eki muguwa gunyinywezeza n'agamba yaveri n'asooka asimba ggoonya tteke bwe yasimba ggoonya tteke ate munnange n'anuuka okugulu n'anoonya ekyokkola awo nga takiraba amaabatesaffe mutuwulire ebibozi byozi bye mwali muwuliddeko ekisinga ddala okunyiiza ku ssimu omuntu ng'ali mu takisi okusookera ddala okuwuggana ng'omuntu ayogerera ku ssimu waliwo incident emu gyenali mu takisi oli n'atandika okugamba nkubanja miliyoni 10 ozireeta ddi biki kumbe nagenda okurealizinga nga waliwo akawala kyali akwana mu maaso nga katudde mu maaso naye nga bayingidde babiri naye nga ali ku ssimu awoggana kale ojja kumpa miliyoni 9 biki naye nagenda okurealizinga nga kumbe yali yakadeagezakawoggana yali atudde mu maaso naye nga n'ali emabega so yali aluka ya so mpa abantu advise omuntu wabanga ali ku ssimu ng'ayogera waliwo omuntu ayogera nga ajesa abravinga jes ate ng'awoggana waliwo n'abaze kubira nga tevuze naye n'abeerako abalimba konteyina munange yakozebwa eti twala tugende mugende oli ate essimu evugira kkuto olwo kati nga bamukubidde ebyadda wamagozi gye wali oli nze emboozi gyentera owulira mpozi lwakubeera sitera linnyanyo taxi naye emboozi gyentera owulira guba mupiira ogamba ate nange omupiira ngwaga kati awo nze nonyumirwa nawe newegattako ere oba mwe munyiiza abantu nga betwogerako yemmwe lwakuba munange ttiimu yange ekola bubi katugende mu maaso ekyokwagala okweraga oli agenda n'aba ne simu sikurini daki kubangatalinga kanakanga gamba nalaba nti essimu eno ya bbeeyi n'emboozi gy'ayagala okunyumya ayagala abantu bonna alabe nga ali abavu ku bo gamba ayogera ebintu nolaba tebikwatagana aleeta kino tannakimalayo n'agattako kiri nga nolaba ng'emboozi kwe gamba abawambye mwenna byayogera tebikwatagana ayagala okwefuula ow'ebbeeyi kyatali olusasula n'enjala okuba ayambadde akagoye akatenesi ensonga eyamanyi ebiboozi bannange tujjukire waliwo emboozi etasaana kunyumya olyosi n'onzikiza muganda wange tubeera mu takisi muno mu takisi muno tulinamu amawanga ag'enjawulo tuli bana uganda ne tulina enjawulo enzikiriza zaki enzikiriza za njawulo akati kwojja kutandika okunyumya byewalidde bambi nga onyumye nga bwe walidde omusu nze zinga omusu gweneddira ojja kunyumya okole oda y'amatu munjirire amatu awo munna omusiraamu oba omukola bubi otegera ebintu ebyengugamba so banaffe abanyumya ebiboozi mu takisi ebiboozi tugenderere olaba wakiri weereza kamesegi kubagoba tovuga weereza kamesegi kakamatu kola oda ey'amatu oleme munna omwononera olunaku musajja agenda muswala agenda mujuma oli mutunyumya matu okiraba obadda ndebukana lwakibanja kaitugenze wali gestra
registrar nang na tu gamba mbade tu komeo on Friday. Nemubuza where did you grow? Yes, what a stupid. Lwaki nkoma ku Friday ngo nakulwa lero wiche kyali nanka. Mbuzi ki zino ze batu weza eza na adzi. Embuzi yagana okulya malagala. Embuzi sobe yagala dodo ate sobe nge yagala gundi yagala green is buga. Sir, is that not enough? Excuse me, there is a stupid fellow. We stupid fellow kan kubulire. Tonde takodu gezigezi. Muge na munye njaga na mujireta mu taxi wano. Nja kukuwe ngumyo bagere baji kugire mu emulago. Okay, I'm sorry. Toma nyira. I'm sorry. Ndako ndako. Toma nyira. Toba mukola ki? I'm sorry. Kondakta. Wabade wabada manyira. Una onkono onkona onkona nga. Ekati jo kona ko meji mujenjoreza. I'm sorry sir. Nzijam. Eh, nyawe mwarage bareko. Eh. Owai wano waluwe chindu chifana nanga chiri. Ojukila chwala chantulume. Chwala chantulume chinabukalu chibari bampade. Chivoligu musoke chantwala kwa waluwe chifana na wano. Chino changu na masa ngebo chitunu lila masu chila wikachinja kunyangu ila. Kanchikeze konda ve. Mwala jewaleko. Owange. Mneze ndiwe zirowe nera botuke zirowe abo buza mu mzee gudu bona pa manyi okuvechanga togenda kawagalo wonane bombuza pa manyi ochali kusimu ekansoke va kusimu kanto kote chana cha bandi kala akade kando banafe katugende ku banafe obubaka batuweleza nga bayita ku mukutu gwa fyo gwa Facebook jukiro mulamwa guno nafe nga tunagutandika tusoka guweleza ku page ya fyo ya mini buzz Facebook mulimu tunatesa obubaka bwenkute buvuderi Serunjoji Akilamu agamba nti abavubuka bayina ebibozibozi na abavubuka buno bwakavubuka bwine ebibozibozi rumu yali ava kayabwe obuvubuka ni mutandika okunyumya ngabwe yabadde n'akawala miaka wala kabade kageza ko mugana mboroku manga kabade kayingide January ndoza bakitegedde yachi wandise mu bulambu lukufuna ye nagamba ebozi ebiti binyuma ate bwetwenge oni ye ani kitonye mubiru ye agamatino embozi zili muze guno guli mbachala abachala babogere ebozi nga baba chaye bikibiki naga ti ebozi bino banange mwandi bade mu bikomye yuko mizigo ne mu taxi bayisawi banafe bubaka betufunye ne nga tubagama banange mwe bali nnyo buli ewaddeyo akadeke na waandika ku mulamu anga guno tumubaza nyo to the mini bus to ayemo totia just kunyomyamo this is not a panda gali basi yabirobozo simasali. We're not criminals, this is a pickup, not a stick-up, get in the bus quicker. It's no interlude, this is an interview, words from the streets so we can get Don MC! Your boy Navio, and this is the Mini Buzz!